الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. abalungi batulaba tukyagenda mu maaso okunyonnyola ekitabo kyaffe ekiyitibwa al-mulakhasu al-fiqhi nga twatandika ne tulaba kitaabu tahara. Tuli mu kitaabu tahara, ekitabo ky'okubeera nti oba ebikwatagana n'okwetukuza, era nga twalaba mu musomo gwaggwa amazzi ge tukozesa okuba nti twetukuza n'ebika byago. Naam, olwaleero samukkirize tubeere nga tulaba baabun fi ahkaami al-aniya wa thiyaabi al-kuffar. Tugenda okulaba amateeka agakwatagana n'ebyombo, amasowaani, ebikopo n'ebirala, amasepiki n'ebifaanagana n'engoye z'abakafiiri. Amateeka agafuga ebintu ebyo bibiri, ebyombo n'engoye z'abakafiiri. Naam, ekisookera ddala ebyombo bikkirizibwa okubeera nti tubikozesa kabibe nga bikolebwa mu kintu kyonna ekiri kasita kakiba nga kiri tahir, kitukuvu, okuggyako ebintu bibiri tebikkirizibwa. Tetukkirizibwa okubeera nti tukozesa byombo nga bikolerebwa mu dhahab, mu gold ne silver. Tetukkirizibwa okubeera nti tukozesa ekyombo nga tukikoze mu gold ne silver, kiri haram. Era tetukkirizibwa okukozesa kintu kyonna nga kikolebwa mu silver nga yetulabye ne gold. Era tugenda kulaba n'ennamula ya skin oba eddiba ly'ekintu ekifudde kyokka. Tugenda banalo tulaba abaffe kiramula kitokukozesa ekintu nga kyakolebwa mu ddiba ery'ekintu ekifudde kyokka. Tugenda kubeera nti tunnyonnyola ebintu ebyo. Naam, ekisookera ddala adhahabu wal fidda, ekyombo nga kikolebwa mu gold ne silver kiri haram, tekikkirizibwa. Kuba Nabbi sallallahu alayhi wasallam yagamba nti la tashrabu fi aniyati adhahabi wal fidda wala ta'kulu fi sihafihima fa innaha lahum fi dunya wa lana fi al-akhirah, rawahu al-jamaa. Nabbi yatugamba nti temunyweranga era temuliiranga mu byombo, masowaani, ebikopo nga bikolebwa mu gold oba silver, kubanga byabakafiiri ku nsi kuno ate nga byaffe ku akhira, ku nkomerero nga tuyingidde jjana. Saba Allah abeere nga agituwa. Naam, ate mu hadithi endala eri muttafaqun alayhi, Nabbi yagamba nti alladhi yashrabu fi aniyati al-fidda innama yujarjiru fi batnihi naara jahannam. Oyo yenna anywera mu kyombo n'onywera mu kikopo kyonna, n'onywera mu kikopo kyonna nga kyakolebwa mu silver, mazima omuntu oyo agenda kubeera nti omuliro gubumbujjira mu lubuto lwe. Olwo yenna anywera mu kikopo nga kyakolebwa mu silver. N'olwekyo ekyo kiraga nti kiri haramu okubeera nti omuntu anywera mu kikopo ekirimu dhahab nga kyakolebwa mu gold oba silver. Hadithi eno eri muttafaqun alayhi, lafdhu eno yaleeta silver yokka, naye mu lafdhu ya Muslim yaleeta hadithi eno n'abeera nti ateeka nga mulimu n'ekigambo gold, adhahabu wal fidda. Omuntu akozesa ekikopo nga kyakolebwa mu gold oba silver agenda okubeera nti afuna ekibonerezo ekyo maaso ga Allah, wal-iyadhu billah. Naam, oluvannyuma lw'okulaba nti kiri haramu okubeera nti omuntu akozesa ekikopo oba essowaani nga yakolebwa mu gold oba silver, kino Nabbi kyo yakikkiriza okubeera nti omuntu ekintu kyatise. Edda baakikolanga ekikopo oba essowaani nga yatise, kati olwatiko olwo ne baluziba ne gold oba silver, ekyo kikkirizibwa. Nabbi yagamba nti Anas radiyallahu anhu, hadithu sahaba yatugamba nti anna qadaha an-nabi sallallahu alayhi wasallam inkasara fattakhadha makana ash-sha'bi silsilatan min fidda. Hadithi eri Bukhari. Anas atugamba nti
ekikopo ky'omubaka sallallahu alaihi wasallam kyamenyeka n'abeera nti akiziba oba aziba akatuli ako oba we kyamenyekaawo n'abeera nti azibawo ne silver, ekitegeeza ekyo kikkirizibwa. Naye kino ekyakolebwa mu gold oba silver oba mu mbeera y'okikola ne bagattamu silver oba gold mu process y'okikola mu kiseera nga bali mu kikola, era ekyo nakyo kiri haramu. Naye kino ekiwedde nga bakikola mu kintu kirala naye ne kiba nti kifuna olwatika oba ekituli oba ne bakiziba nga bakozeseza gold oba silver, ekyo kikkirizibwa olwa hadisi eyo gye tulabye. Era ng'ekintu kino ekyokubeera nti kiri haramu okukozesa ebyombo oba amaswaani n'ebikopo nga bya gold oba silver, kiriko ijmaa, kwegatta kw'abamanyi bonna beegatta, nga Imam Nawawi yatubuulira ijmaa eno nti abamanyi bonna beegatta nti kiri haramu okubeera nti omuntu akola ki, akozesa ebyombo ebyakolebwa mu silver oba gold. Naam, era nga lafdhu eyo, era nga gold ne silver mu byombo, bikopo n'amasowaani bigatta abantu bonna, abakyala n'abaami. Lafdhu nabbi gyagamba nti alladhi yashrabu fi aniyati alfidda, eyo lafdhu eri aam, alladhi yashrabu, oyo yenna anywera mu kintu kyonna nga kyakolebwamu silver. Nabbi teyawula mukyala oba musajja, bonna tebakkirizibwa. Kuba nga okiguze buguzi n'okitimba butumbi mu nnyumba, olwo omuntu ayinza okugula ekikopo kya gold n'akiteeka buteesaawo, oba essowaani ya gold oba amasepiki, jjaaga, biki ebifaanana bwe bityo, naye nga tabikozesa, ekyo nakyo kiri haramu, tekikkirizibwa kabe mukyala oba musajja. Naye abakyala bo bakkirizibwa mu kubeera nti beewunda ne gold oba silver, kati nga necklace, ebino ebintu by'okuno ku mikono n'ebyokumatu, bikkirizibwa okubeera nti babikola naddala abakyala nga beewundira babba baabwe, tekirina buzibu eri abakyala. Naam. Naye watubaahu aniyatul kuffar, ebyo amakopo n'amasowaani eby'abakafiiri bikkirizibwa okubeera nti tubikozesa. Ebyo batali basiraamu tukkirizibwa okubeera nti tukolaki, tubikozesa ebbanga lyetumanya nti tebiriimu najisi, tukkirizibwa okubeera nti tukolaki, tubikozesa. Era tumanya nti biriko najisi, babirirako embizzi naki, tubyoza ne tubikozesa. Naam. Kati tukatulabe aljuludul maita, skin oba eddiba ly'ekisolo ekifudde kyokka, abaffe tukkirizibwa okubeera nti tukikozesa. Ekyo ikhtalafa alulama, abamanyi bayawukana mu mbeera eyo, naye wasahih wallahu a'lam, ekisinga okuba nti kituufu kwe kubeera nti aljawaz, kikkirizibwa. Amanyi batulaga nti kikkirizibwa okubeera nti tukozesa juludul maita, ebiki, skin oba amaliba g'ensolo efudde yokka. Ensolo eriibwa kati ng'ente, embuzi, ng'efudde yokka, jjukira ensolo weefa yokka ebeera haramu, era ebeera ghairu tahir, oba najis. Naye eddiba lyalyo kasita kerikolebwako kibayita dibagh, kyekubeera nti tuliteekako omunnyo, oba kati ennaku zino chemistry oba naki chemical gyeziri naki, tusobola okukozesa chemical ne tubeera nti tulitukuza. Edda bakozesanga munnyo n'ebirala, ne tubeera nti twegasisa nalyo oba ne tukolamu engoye baki, kikkirizibwa lifu awo litukula kasita tulikolako process eyo ekolebwa, bayinza oditeeka mu chemicals n'ebirala. Olw'ekigambo kya Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti yutahhiru almaa'u walqarad, n'ekigambo kira Nabbi yagamba nti dibaghul adimu tahur. Era Nabbi yagamba nti ayyuma ihabun dubigh faqad tahur. Nabbi yatulaga nti ekisolo kyonna oba egundi yonna, skin oba eddiba lyonna erikolebwako process eyo ya dibagha, okuba nti tuteekako omunnyo oba baliteeka mu chemicals naki, ne balikolamu engoye oba ekintu kyonna oba kapeti n'ebifaanana, kikkirizibwa okubeera nti tulikozesa, libeera tahir, libeera litukuvu.
naam era watubahu thiyabu lkuffar engoye z'abakafiri nazo zikola ki zikkirizibwa okubeera nti tuzambala kasita ke tuba nti tumanyi nti nga tukimanyi nti tebazikoze eki tezirina najisi kasita olugoye lw'omukafiri oba mukwano gwa akuwadde ku lugoye lwe naki olukolera ki osobola okubeera nti olusaliramu teluyina buzibu lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam wa ashabahu kanu yalbisuna ma nasajahu lkuffar wasabaghuhu wallahu taala alam. Nabbi sallallahu alayhi wasallam yabeera ne basahaba be babeera nti bambala engoye nga abakafiri bebakola ki bebazikola ekyo tekirina buzibu kubeera nti tukozesa engoye ezaabo abatali basiraamu tekirina buzibu. هذا والله أعلى وأعلم وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تجي خبيران تتاني كراو أم صبغ فوق